Amount of years that are indicated on page 15? Emyaka egiri ku ntundu gy'emyaka 20 nagyo okikkiriza? Owekitiibwa omulamuzi, njikkiriza. Yes, my lord. Omuntu oba waliwo akunyigiriza n'akugamba kkiriza? Kivudde ku ntobo ya mutima gwange, owekitiibwa omulamuzi. I have answered as a person from my heart and belief. Okkiriza omusango gwa kutta omuntu. And I convict you on your own plea of guilt. Owekitiibwa omulamuzi akusingisiza omusango gwe mwennyini gw'okkiriza. Plead, the way you are pleading, or this is out of your own conviction? Kama kubanga olugendo terubadde lwangu. Weewaawo nti tetuli convinced nti emyaka 20 ddala ddala ng'oli omuntu wo emyaka 20 gye bamusalidde, ndaba tegiriwa ku bulamu bwa Ssebulime. Bawozezza nti yali ayina abaana, naye Ssebulime yaleka abaana bana bato, bo tebabalowoozezzaako, tebalina maama, tebalina taata. Bo bawolezezza waabwe mbwa batujuliza abakazi basatu. Noli yalina. Oli yalina famire, naye emyaka 20, emyaka 20 bannaayi Giba mitono. ku bulamu bw'omuntu. Basobola okuzza. Tetuli convinced kubanga obulamu bwe tebukyadda. Bo bali eri balya mmere nga neyawa false information tebamuincludinzeeko. Why? Lwaki bamutadde aside? Why? Nantaba. Lwaki bamuteeka aside? She gave false information. Singa teyakuba simu nti bamutrailinga down, omusajja oli teyandikubye. Eh, bwe ba incriminate nze, kitegeeza mastermind, instigator bamulese ebweru. Bwe batuwoleza mbu balina abaana, naffe abaana abaffe bali eri babonaabona, naye abadde alina okukabeeramu abitebye. Tetuli bama. Abaana bye batujuliza nti nno oli alina famire, noono yalina famire, abaana yaleka bato, abaana yaleka bato. Lwaki oli eyalagira oli akube muganda waffe, eyalagira bamuzziza ebbali, naye alina okubeera mu interrogation eno? Lwaki leero tazze? Twagala tutegere order from above yaani, order from above yali ani? Order from above yali ani? Lwaki bamuzziza ebbali? Bakimalidde awo. We are not contented. Balooya ba David Ssali akkiriza omusango guno ng'ayita mu nkola eya plea bargain. Twalibwa nti omusibe asalawo n'agamba, "Nze okuva ku ntobo y'omutima gwange manye omusango guno nagukola." Kati engeri gye yaguzaamu n'agamba, "Aa, tuteese ku myaka tulabe." Tugenza ogiteesaako ne state n'agamba, "Njagala myaka 20." Omusibe naye n'agamba, "Si kibi, kanjikkirize nservinge, nja kuvaayo." Naye nze nali ku duty, onaleba Nantaba bwe yankubira essimu n'agamba, "Waliwo nayagala okunzita, jangu mujje mu nyambe." Yakubira SFC, n'akubira poliisi Kayunga, n'akubira poliisi Naggalama, n'akubira poliisi Mukono. Kati bano abali ku patrol bakuba nabo babakubira ne batandika omugoba okuva Naggalama okutuuka Nagojje. Ate era mu kkubo omwo baali bakola ki? Bamugamba ayimirire ne bakubangako amasasi n'emukubo, n'agaana oyimirira paka piki bwe yafa. Baali babiri ku piki, piki bwe yabasuula wansi ne badduka ne babajjayo eyo mu nsiko ne babakomya wano. Sibe Sebulime n'afa, bamukuba amasasi. Ensonga yo? Ensonga y'okukkiriza omusango nti kinga bwe nkugambye kivudde ku mutima gwa David Ssali. Kituufu omuntu namukuba amasasi while I was on duty, kanzikirize omusango bampe ekibonerezo nze nkiservinge kifo ky'okutawaanya kooti.